Mwasibye mutya abalungi abanda ba mwebale jona je mtusako engalo kansubye nti muli bulungi. It's quiet late in the night, but I decided to make this simple live for the reason being there are so many things going on ahead as people continue to misuse the what? Yeah, people continue to misuse the social media as we become a problem to our fellow colleagues. Tulabye abantu bangi bavuddeyo commenting cuts, abane bamuvuma, abane bakola ki. Everybody ayogera buli kintu kyakola ki, buli kintu kyayagala. But to me, I think Ugandans tulina okweddako. Netumanya when to react, netumanya when to blame people. Ekintu Cuts kye yakoze kya buzira. Bw'omala okufuna akawuka akaleeta siriimu, n'otuuka ku level eya acceptance, n'otuuka ku level eya disclosure, ekintu ekyo kyanjawulo nnyo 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 nnyo. But you see people nga ba blaming omuntu, n'olaba abantu nga buli omu avaayo, of which ebintu ebimu we don't know what it takes. Tetumanya kiki ekitegeeza. HIV is real. HIV is real and everyone is a candidate to it. Oyinza okuba ng'olwaleero tonafuna akawuka. Naye tekitegeeza nti tosobola kafuna. We have so many people who use it to laugh. Nga baateranga okukola ki? Okusekerera abo abaki? Abalina akawuka, and they are the very victims now. So me, I feel bad. Lwenda bw'omuntu avaayo okondeminga Katsi, avaayo okumunenya, okumwogerera ebibi. No, Ugandans, tuyiga okweyaga, tuyiga okwagala bantu bannaffe. It is of no help okuvaayo n'okondeminga omuntu ng'ali mu buzibu. Yes, oli ya discloses status ye, but waliyo abantu bangi nga status zaabwe balina akawuka and tebakkiriza muntu n'omu kukimanyako. Ono ya discloses etalina musango gwe yazizza. Let's use tukozese social media bulungi, sincerely speaking, tuleme kukuba bannaffe amayinja. Jukira bino ebigambo bye twogerera abantu naffe bwekiri tubaako tujja kuba nga tubirowoozaako. Me, I think Cats taina musango gwaina. Cats needs love. Cats needs comfort. Cats need to be treated like ngabwe tubadde tumuyisa. Naye n'osanga omuntu ayogera ebigambo binene, akondeminga. Some people want the likes, want the shares, but not minding about the life of somebody. This is life. Everyone needs life. Cats needs Uganda. Nafe achari wa mugaseri ye gwanga. Aba bwe abadde bafude ba major baramira ba disclosing. Bo bwe aba basobode okubanga bachariwo akasera kano baweredde abana babwe ne bamala. What about this young man? To me, I think Ugandans, we are going astray. Tuleke ebintu bye tulina okwa ne tusenteringa ku kintu ekitono ennyo, ne tukisavuwaza, ne tubwefuula abali concerned ennyo, and we end up spoiling everything. Ne twonoona buli kintu kyonna kyonna kyonna. Olwaleero nasibye ndaba Facebook, nasibye ndaba YouTube, naye nga buli omu kyayogerako, people are condemning, abantu banenya omuvubuka. Lwaki twekomerera emisumaali and we forget that we tumala okufuna the same challenges, emisumaali gye gimu bajja kugitukomereza. This is a young person who had got issues with the family before. Kyokka tanahiringa kuva mu bizibu bya family, kati kino kize ate ne tukisavuwaza.
netuchifula echamanyi echekitalo netukondeminga netuvuma netubulinga omuntu naleta vidiyo zezemabega eza 2017 zona nazileta nazigatirira really what do you benefit tufuna muchi tuleme kwefuula abamanyi buli nsonga yes everyone has got a weakness nawe kenyina ndabo ina weakness yo but why do we rush to capitalizing ku minor issues rush to capitalizing ku bintu ebibi this man has been in entertainment he is a giant in entertainment industry why can't we concentrate on that than no concentrating ku kino ekyabaddewo ekisaina kye kitwala Uganda Will we be happy to navela basanyufu when that man loses life? Because asobola okwewa obutwa. At this moment, singa janara bebiri ku media, that man can poison himself. Mikwano jange. There are things we do, not knowing how they affect other people's life. People end up in depression. People end up in depression. Abantu ne bakomekereza nga bali mu kiyongero ekiva mu kiyongero omuntu n'alwala pressure. N'afuna obulwadde. We need to be of very singa tumufiirwa. Abantu abali concerned at this time, bwabanga alina ekizibu nga alina psychological torture, bandi badde bamufunira kansala omulungi. N'ayogera naye n'amukamfatinga, ne basooka ne bamumuzaako ku mulimu. But who is concerned? Ugandans bali mukomera bukomerezi misubali. Everyone is nailing. What did he do that other people have not done? Kati kiki kyakoze okutuuka okubanga asasulwa bwatyo. Think of his family, looza ku mama we, looza ku bazadde be. These are people abamuteeka ku nsi bamuyinamu essuubi. Bwe balaba ebintu bye tuwandiika, bwe balaba ebintu bye tumwogerako. How do they take it? Bana Uganda tuigo kulumirirwa banaffe tuigo kumanya ebintu ebikosa emitima gy'abantu tuigo kumanya what affect others ngabo one feelings singa kibadde kugwe you feel lit even to another person Bana tuleme sometimes tuleme kukomerera abantu everyone has got mistakes everyone buli omwe ina challenges mu bulamu but Is it an issue? Should the whole country center on that one? Should the whole media center on that one? Mistake na mikwano jange. Waliwo ebintu oluusi ebibeerawo naye n'oweebuusa lwaki weebiri. Omuntu we yagambira nti ba mafias bamuliko everybody will run to the mafias will think that mafias bam fighting because waliwo ekintu kyolabanga kisavuwazidwa n'ogamba why is this thing escalating nkitegeera mikwano yes okwebuuza osobola okwebuuza neweebuuza ebibuuzo bingi but Leaving all the situation constant, leaving the matters constant, is it worth it? Okusentering akubulamu bw'omuntu? Why don't we even rush to get them when I go to tulaba abalwadde ba cancer? Because there are so many people are sick. Siye muntu asoso okubeera ne HIV. Siye muntu asoso okufa na DKA ngo okubeera ne HIV. Lwaki the whole media is centering on him? Lwaki all people are centering on him? And it's the same thing. Newe yawa yawukana ne mukazi we. Fire yes, siganye they are social rights. But lwaki tuba centering ako in a negative way? These are Ugandans. Uganda needs them and they are of value. Msekera mikwano. To me, I thought it wise to say something at least. And we need to get people abasobola okulumirirwa, abasobola okuvaayo, ne babaako ekintu kye boogera, ekikomfortinga, ekikomyawo obulamu bwe, ekimu feeling center at least, waliwo bane abakyakola ki, abakyafaayo.
No, it's not just a matter of sugar coating. Kubanga kati chom, kati singo jayo kasasiro weye na, chochi yambachi. Anti Facebook ya invite ya bijeo na ye, but still we can share ideas. It's good that you are typing here and I am getting your views. If also other people types tusobola okukolaki, tusobola okufuna endowooza z'abantu ab'enjawulo. But cats, I think cats has done so many things, ebintu ebirungi eri entertainment industry than olwaleero bye bamusentalingako. Amaka ge gasasse biki mukyala we ebyaliwo neera nga ye muntu y'omu gwe basentalingako. Okay, bw'obeera mu limelight abantu balina okwogerako, but bakwogeddeko batya? Abalungi abandaba, twagala Uganda erimu abantu abaagaliza, abeeyagala era abaagala na. Naye tetujja kufuna mbeera nungi nga tukyali mu mbeera ey'okweraba n'abalala n'akantu akatono. Bw'olaba ekisuubi mu liiso lya munno n'okirandirako nga naye tosoose kulaba sitemu eri mu liryo. That's what the Bible was saying. We blame other people naye nga tetusoose kutunula challenges zaffe, nga tetusoose kulaba bizibu byaffe. Many people have problems and they don't look at their problem, but instead basentalinga ku bizibu by'abalala. Yes, cats may be having challenges, it may be having problems, but is it worth it for us to center on them? What can to Lwaki tetugamba nti eyo bygone, yes, kyabaddewo, you declared yourself, ebyabaddewo, and life moves on. Think of the family, think of the children. Oli muzadde, abaana bakyakola, balabe statements abantu ze babadde bawandiika, alabe videos abantu ze babadde batambuza. It should not be just a matter of having shares, having the likes, just for the sake of that. Tuyina okuddamu embeera ey'okusaasiragana. That was the culture of Africans, the culture yaba Africa. So si kusanyukira bizibu by'abantu. Mikwano gyange abalungi, Uganda etwetaaga. Uganda is a better country, but it cannot be an excellent country nga ffe abagirimu tukyali babi nnyo. Kubanga n'ekitaliwo tukiteekawo, n'ekitali kizibu tukifuula ekizibu. Nze ye ndowooza yange. And other people are facing problems. Kenzo abadde asinkanye ebizibu bingi, singa tabadde musajja olwaleero yandibadde mu nsi ndala. But he realized one thing. Ekyajjanga ekikolima, ekyajjanga ekisiraani, n'akifuulamu omukisa. Other people have failed and have died in a depression. You understand? So mikwano gyange abalungi, tubeeremuko n'embeera ey'okulumirirwa, tubeeremuko n'embeera egamba nti ono Munnayuganda newankubadde ng'oluusi akoze ensobi, newankubadde ng'emabega abaddeyo n'ebintu ebitali birungi, naye tubeeremu at least n'omutima ogugamba nti ono Muganda wange. N'ebyo n'ebyokuba ku mutwe okutta si birungi. Omuntu n'akusanyukirako olw'okuba omukazi akuleseewo nga somebody is jubilating because your wife has divorced from you, has left your home. Omuntu n'akusanyukirako olw'okuba tofumbiza baana bo, tofumbiza bawala bo. Omuntu n'akusanyukirako olw'okuba batabani bo tebawasa. Is that culture? Is that a community? Omuntu n'akusanyukirako olw'okuba bakusibye. Omuntu n'akusanyukirako olw'okuba oli mulwadde. That's not the Uganda yaliwo emabega. This generation eyaffe efuuse enzibu. Nti ebintu ebiki bye twatwanga ebitali bya makulu ate kati bye tukulembeza. Ensi yalimu okulumirirwa abantu tebakyalumirirwa balala. Forgetting nti ebizibu tebimanya nju. Today you are happy, olwaleero oli masanyu, oli bulungi, but you don't know what will come tomorrow. Tokimanyi. Mikwano gyange, every day comes with its own things. Tomanyi kigenda kubeerawo nkya. That's where we need to stand with cats. Simumanyi tamanyi, but at least Uganda should learn to stand with the people. And how do you stand with people?
posti je wandibadde o postinga ngesavuwaza postinga ko posti emuzamu amanyi. These things are visible. Oyizo kulosa nto oli wala ntiche posti ze tebajja kukiraba naye ate asobola okukiraba. Asobola okukitegeera kisobola okumutuukako. If we get 100 people abalina positive mind nga bakamfatinga ne basirika messages ku social media, ku WhatsApp, ku Instagram, those things can make him feel that he is not alone. Then nabasawo banayongereza abere strong. Major Banana has lived for 30 years, more than 30 years. We have friends who have lived more than 30 years. Bawiridde abaana ne bamala. Naye bwe tuteekawo embeera eno ey'okubuulinga kwa Facebook, ey'okwefuula abamanyi nnyo obulamu bw'omuntu, ey'okwefuula abasensula omuntu ne tumufuula ekitagasa, asobola okufuna obuzibu. Ffe ennyini tusobola okumwetira ng'osanga yandibaddeko n'ettafaali yagatta ku Uganda. Kati Uganda ey'okwambala engule nga tukomerera bannaffe emisumaali, nga tubakyayisensi, nga tubafuula ekitagasa, nga tubafuula abatali b'amakulu abatali relevant, eyo ensi egenda kubeera etya? How will we live in Uganda of that manner? Because of right ku cards, kyakijja kubeera ku mwana wo. Imagine nga gwazaala cards. N'ogenda ku social media n'olaba ebintu ebisaturating akaseera kano. Nga gwe maama we, nga gwe taata we. Ebintu ebimu tetusobola kumanya bulumi bwabyo n'otantiiru nga bitutuuseeko. Tetusobola kumanya bulumi bwa bullying, tetusobola kumanya bulumi bw'okondeminga omuntu n'otantiiru ng'ebintu bwebityo bikoze eki bitutuuseeko. Mikwano gyange abalungi era abandaba, tumanye. What goes around come around. Ekiriwo ekitaliiwo wano olwaleero ekisobola okubeerawo. Olwesobola okuba ng'oli mu masanyu naye ate gugenda okukya nga things have turned against you. Oyinza okuba nga tulina mulimu olwaleero tekitegeeza nti enkya tojja kugufuna ate aguyina olwaleero enkya asobola okuguluuzinga. That's the word. Bwekyo Katonda bwatyo bwatuteekateekera. Abalungi. Sigenda kudamu bigambo bingi, sigenda kwogera bigambo bingi, but we have to change lifestyle. We have to know what we are supposed to do. We have to know where to put our efforts. Tuleme ku destroying abantu. Bobera n'agaba nga ayina ensobi, don't center on his mistakes, center on the strengths zaina. Don't center on someone's weakness. Why do we capitalize on weakness of people? Why do we capitalize ku ebyo ebiremye abantu? Lwaki gye tusentalingako naye nga balina n'ebirungi bye bakoze, nga balina ebyamaanyi bye balina, nga balina ebyomugaso values ze bakyasobola okuteekako mu nsi, naye ne tutunuulira ebyo ebibi byokka byokka byokka? Gwe n'omainding about having your post ng'erina shares nyingi naye n'otamanya nti waliwo omuntu ali mu kufa olwa post gy'okoze. Some things look to be small, but you know how big they are. Kachimaze okutuukako. And bisobokera ddala okutuukako. Teri muntu ali immune from bizibu. As long as you are a human being, ebizibu biina okubeerawo. Oyina okusanga ebizibu. So bw'oba ng'oli mu comfort zone z'olwaleero, tekitegeeza nti enkya togenda kufuna bizibu. Problems will always be there for people, but how do we handle them and how do we treat other people? You understand? Let's have at least a heart of feeling that this one is my sister, this one is my brother. Tuleme kubyogerako bwogezi, tuleme kukomerera bukomerezi bantu buli kaseera. Tuleme kuvaayo na condemning, ne tukondeminga, ne tuvuma, n'omuntu ne tumufuula ekitagasa. Nene wera abantu omuntu gw'ofuula ekitagasa ayina abantu abamufaako, ayina abantu baafaako, ayina abantu abayimiriddewo ku ye. Okay, yes, so oyinza okuba nga toli beneficiary ku muntu oyo, but you think of the community that is benefiting from cuts. You think of the people he has mentored. Think of the people who are feeding. Then I will be okay. Otanisinge nemu ye. Otanisinge nemu ye.
oyogere ebitayogerekeka okore buli kyolowooza nti kituufu naye nga kigezaako okuteeka muntu wansi. Ffe Uganda tuli balungi bakuza bantu wansi naye tetuli balungi bakubazimba. Tetuzimba bantu. Abalungi abandi abasigenda kweyongera nnyo na video eno. I feel so bad. I feel so touched with social media, with the Ugandans aba feeling and boba ina kurwanira kuteeka abantu wansi kubaza wansi. Kat is a young person, is a young man of which I believe that enough value acha ina bintu ebyokwongera ku Uganda. Wa mugaso tekitegeesa nti kino kyatuuseo nti is not useless. He can still do a lot for the country. Ladies and gentlemen, let's get a heart of always feeling sorry for our brothers and sisters, or feeling touched, or feeling empathetic than nailing them. It's not proper, it's not good, it's not fine. Okunailinga omuntu, okondeminga omuntu, okukwata omuntu n'omulengeza n'omusensula n'omufuula ekitagasa. Yes, everyone has got a Facebook account. Everyone has got a Twitter account. Everyone has got a WhatsApp account. But why do we saturate information that is trying to put down people? Brothers and sisters who are watching me, I wish you a nice day. I know it's already midnight. Naye tubere n'omutima obulungi. Zagaba Francis, mubere bulungi.